nabagesera mubiraba mbejja Kiza Shakira na uli mulunga ate mukiseera kyekimu jabo tusanyusa okulaba omukyalo ono yakatwegattako okuva mu NRM naye yali yalengerera budda is a long time friend jabo webale nnyo okusalawo tusanyusa okulaba ogenda tuwa submission yo aze n'omugenyi nyabo nawe tusanyusa okulaba ngenda kukulira kale essaawa eno katufune tujja kufuna submission okuva ewa mukulu Beka kubanga be bali mu KCCA era ye mwogezi omukulu aliyo naye kasooke mukulu Mabike nga se bweteekateeka abantu ba bodaboda mu kibuga abantu abagwa mu informal sector babatunuliza eriso jjo gye balabe mu magoba mu kibuga twagala tulage position yo nanteekateeka kyeriwo era bwebanga nkyamu ng'ogiraba nkyamu tujja kudda ku bali twamagezi tusingire tulemesa embeera eyo kubanga twagenda mu lutalo lwa covid fena tuveeyo tujje tukole ki tambuza obulamu nga tuli bulungi so kakuba nga wekatonyerera fe tuli ku live tewali byuma byetusengula kamera zaffe tutambula nazo enkuba bwejja wano nga tutambula nazo nga tugenda mu tenti wali bwe biterera nga tukomawo ne bwe tunakola shene ne tugimaliza nga tuyimiridde aizu sebo owekitiibwa honarebo scientific election okubeera wano abatulaba bonna n'abatuwuliriza anjaga kwogera ku nsonga ya scientific election ndi lawyer ndi pleader ndi byonna akati njaga gamba bannayuganda nti ensonga esooka yali atulina okwebereramu eŋŋombo ya president Bobi Wine nkulu nnyo okwebereramu bwana pastor atubuulidde okunyigirizibwa n'okutyobola eddembe ly'obuntu kwe yayitamu era bannayuganda bangi kubayiseemu muganda yaŋŋambye wano n'okwogerako ku nsonga z'obukenezi obubbi naye ebyo byonna essuubi lyaffe libeera mu kintu kimu kalulu bwe tuba nga twagala okukyusa embeera okukyusa obukulembeze okukoza ebikolobere bino taddewo obukenuzi tutunuulira kigambo kimu kalugu naye ebyembi nti ate ekintu kyetutunuulidde awali essuubi lyaffe essuubi eryo bwe livaawo naye nituba tulina kukyusa strategy. President Museveni ajja ku TV n'agamba nti mu kutunuulira ensonga y'okusalawo okwa scientific election baalina option 3. Option esooka yali yakuteekateeka kalulu ka 2021 mu mbeera eno abantu bagende bakole campaign naye nga bana social distance bana mask yali option esooka. Option eyokubiri yagamba waali kwongezaayo kalulu n'agamba nekyo bakitunuulira. Option eyokusatu yagamba yali ya scientific election n'agamba nti saasalawo scientific election naye electoral commission yesalawo scientific election. Scientific election kitegeeza ki? Scientific election kitegeeza titugenda genda mu kalulu naye nga tetukubye laali naye nga tetukoze mu ggundu ekole procession emigudu etukuba emmotoka nakisinga tugenda ekyokusatu nga tetusobola kusisinkana abantu bawera basuka 20 awantu wonna era nga bagamba mu scientific election enteekateeka gye bakoze campaign tugenda gikubira ku radio na ku TV nti bw'ogenda ewa pasita muwanguzi ekamuli togenda kusisinkana abantu basuka 15 wabula ogenda ku radio oyogere ensonga ogende ne ku TV oyogere ensonga ofulume ogende mu district yenteekateeka ne electoral commission gyekoze besisi yayo yaki abagamba nti tulina okukolera covid naye twagala kusukala ddala gamba nti ffe ng'abaagala enkyukakyuka ate abaagala okwetaba mu kalulu akajja tetugenda kukkiriza kalulu tebayise scientific. Twagala okwetaba mu kalulu ak'amazima n'ak'obwenkanya. Ekyo kibeere very clear nti akalulu k'amazima n'obwenkanya tugenda ketabamu naye akalulu
aka science kebaise scientific election akoko kikafuwe ketugenda ketabamu olw'ensonga zino wamma electoral commission kusalawo ntegena kuteekateeka akalulu ka scientific yeebuuza ku muntu omu ate nga candidate fenafena tukimanyi waliwo candidate Bobi Wine waliwo candidate Museveni waliwo ne candidate abalala actually electoral commission etugamba nti abantu 21 bebakajja empapula naye kikwewuunyisa tinga tebana bakusalawo ku nsonga eno tebeebuuza ku bakandidate balala bonna wabula bagenda kwebuuza mwami Museveni candidate mukalulu akalirako kyali badde kyamazima na bwenkanya singa bamala okubeeza ku president Museveni nga tebana kulangirira road map beebuuza ne kuba candidate abalala kitebakikola ekyokubiri electoral commission kusalawo nti tugendagenda mu scientific election teyeebuuza ku ministry y'ebyobulamu wano engeri gavumenti emirimu gyegitambuzaamu tova eri n'oleta bintu byo nolowooza n'oteekawo ekintu olina okuba n'ekigambo kyebata rational onyonyola otya bw'otuuse ku nsalawo eyo kyekibata rational mu luzungu akati rational y'ekintu kino yalibadde nti twatudde ne ministry ya health netufuna expert gundi natuwa expert opinion bweti era okusinziira ku expert opinion bweti ne recommendation ya ministry ya health twatuuse ku kino kya scientific election naye electoral commission tena yadde ne minute n'emu yatulako ne ministry ya health kusalawo kyokubiri tena expert opinion yetuyise okuwa amagezi k'omukugu omukugu mu instance eno abeera ministry ya health oba doctor akwataganya ensonga zino hakati Uganda ina semateeka w'eggwanga bagamba ali supreme akira ekintu kyonna oba omuntu yenna bw'oba ow'okuteeka scientific election olina okutunulira semateeka olina okutunulira obuwaayiro obuli mu semateeka ate olina okwesigamya ensalawo eyo mu mateeka tewali eneteeka n'erimu mikwano gyaffe electoral commission egyesigamya ko scientific election naye ffe tukimanyi ti article 29 for instance akawairo 29 aka constitution kawa na Uganda ebbeetu okwenyigira mu byobufuzi by'eggwanga nga bakuŋŋaana nga bose kinomu oba mu bibiina byabwe ekyokubiri electoral commission eweebwa ebbeetu okusalawo butya babanza okuteekateeka akalulu naye ate bagambibwera mu ssemateeka y'omu article 64 ne 67 nti akalulu konna kalina kuba kamazima nolwekyo akalulu ka scientific tosobola kayingiramu kubanga tekasobola kuba kamazima nabwenkanya akalulu ka scientific tetusobola kakkiriza mu mbeera Uganda bweri wenjogerera kati basebo ni wanyamu ekitundu ky'eggwanga kiri mu lockdown kyali kisibe mwena mukimanyi bulungi nti district za borders zonna eziri ku border za Uganda zonna zijali that is lockdown eyo campaign tunagikwayo tutya bagamba tugenda kuba campaign ku radio na ku TV radio batugamba ziri 13 mwali mulowoozeza ne mwebuuza ani na nyini wa radio ezo radio ezo zisinga zaba general zaba minister zaba nabyabufuzi bonna abalina akakwata kijja kuba kizibu nnyo ngera mu babiraba ngera mbadde mu biraba mukulu wabadde atugamba pastor ntojja kutuuka enakapiripiti nga radio ya kunkolo wa NRA era tajja kukkiriza kwogera ku radio ye ne bonooba ne miliyoni 6 mukimanyi mulungi mukalulu akawedde Dr. Besigye yasasula miliyoni 3 okwogera ku UBC yaganibwa okwogera ku UBC kubanga kuli mukulu wa gavumenti tugenze Arua tuwadde abantu wange bugiriyo netugeza kwogera ku radio zino naye nga olwakuba bannanyinizo bawagira President Museveni ng'omuntu ate balina NRM
tebatukkiriza kwogera ku radio ezo ne butwane ssente ku radio ebisatu 99.5% of those radio stations belong to NRM sympathizers, all ministers, all NRM generals, or some people linked to NRM. Nolwekyo ekyo kibinga abakusibye. Ekirala tetusobola kuyingira scientific election mu mbeera gye tulimu nga olina poliisi eyekubidde, olina amagye agekubidde, olina ebitongole ebigesi ebyekubidde. Tutera okuwa abantu example. Wano gyoli abalamu abantu baali bafa enjala nga Mwami Museveni agaddewo ensi COVID lockdown. Muganda waffe Zaakeme ba parliament wa Mtela municipality yagenda olwokuba abantu bwe baali bafa enjala n'abayiiza akamere kilo 2 kilo 3 n'abagabira akamera awo naye mwenamwena mumanye byamugwako olwokuba teyali ku ludda lwa gavumenti yakwatibwa n'atukubirizibwa era ebintu byeyayisibwamu ebyo ne pasita Mwanguzi bwe bamwisaamu naye nga tera tukimanyi nti aba NRM bangi nga kolina ne baminisita bakasolo bannakiwala baani bagendanga mu constituency zaabwe ez'enjawulo bagaba emmere poliisi teyabakwata ebitongole bigezi tebyabakwata nolwekyo mu mbeera efaana bweti nga waliwo okunyigiriza sayidi emu ng'ebitongole bigezi byekubidde ebitongole ebina okukuuma bannayuganda byekubidde poliisi yekubidde amagye gekubidde tetusobola kuyingira kalulu kafaanana kubeka njala kubagambayo ki Uganda erina cases 833 batugambye Uganda erina cases 833 ku cases 833 332 bawona actual cases kyali ku bitanda zebatulaze nga bakuba Chinese actually bakuba Chinese baina mukuzi na ndombolo bali nsanvu ekyo kitegeeza nti ne bwebanga olese science tokyasobola kujustifyinga COVID Uganda kuba nti yaleetesa science election cases 833 abawonye balinga 700 abali mu ndombolo ne Chinese bebagamba nti bagwadde 700 ne bagamba nti gwanga likibubi tosobola kugenda mukalu nolwekyo bino bina byakwewusa era tulowooza nti President Museveni ayagala kukozesa COVID kwenywereza mu buyinza era akozeseza embeera ya COVID okunyigiriza oludda olumuvuganya akozeseza embeera ya COVID okunyigiriza people power ne kandidate waffe President waffe Kyagulanyi okubanga tasobola kutambula nakwetaaya mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo naye nga ekimusibisa awaka mbeera ya COVID. Mwami Museveni tekyasobola kujustifyinga COVID kubanga wano eggwanga erisinga science mu nsi yonna bayita America, United States of America. Abantu abalina invention esinga mu nsi yonna babayita Americans. N'Abachina bakopa America, n'Abangereza bakopa America, na tewali muntu atakopa kirimu America. Era America bakola computer olaba ng'etambula ensi yonna. America bakola ka app katono nnyo katambula ensi yonna. Gana amasimu kati birina ebintu bye muli cause applications of America. Inventions z'abaana bato myaka 20 byokola zino inventions kati tuliko tuli ku live Facebook tuli ku ki zibena na origin si China America. President Trump wiki ewedde olumuka golwedde yakubalali Tulsa Oklahoma mwalimu abantu abawera kasanvu open stadium abantu bakungana mu social distance era la yagenda maaso kadala kungamba nti Uganda bwosinga America science nakusatu emabega Malawi elonze era balonze president kupia bakubye lali open lali bayambadde masks bagenda kulali bazikubye era Malawi kukakana ng'eronze president mukimanyi bulungi nti Burundi wiki 3 emabega yali mukalu era yalonda president omupya the president avuddeko yafa tetunakutegeera kiki kyamutta batugamba heart attack bagamba COVID naye yali heart attack naye abe Burundi bagenda mukalubu
era bakuba akalulu akali free and fair banga bakuba laale bwojja laale ne procession mu campaign obose ekinyusi kya demokrasia because omuzungu akita expression ekyo kyekiraga obuwagizi kyekiraga obumalirivu kyekiraga obwagazi era byebimu ku binyusi byaka nolwekyo tugamba tutya tugamba nti kebere science electoral commission tena justification organizing the scientific kagabere mateeka electoral commission tena teeka weza kwesigamya scientific election naye ate nga president yenyini yatugamba balina ne option baba nga balaba nti embeera si ntuufu tena bakutereera bulungi balina ne option article 71 eyokukola okulikaliga state of emergency ebongezaayo akalukano emyezi 6 ate la constitution yemu etuwa ebawa ebetu tetubanza okikola emirundi emeka 3 emyezi 6 bwegigwako nga covid embeera ya covid nakuterera bongezaayo emyezi 6 emyezi egyo 6 bwegigwako nga embeera ya covid nakuterera era bongezaayo nolwekyo waliyo ne option eyo naye wano kinyalo mbagala President Museveni nga bwe mumanyi bulijjo alira mu kavuyo okuva mu kinaana ye apangapanga bintu alira mu kavuyo mu kinaana baba DP akalulu olwokuba DP yagenda mu nsiko negera mu palamenti abantu basumbuwavu nakulira kisa kavuyo nayingiza lutwa najjako bote mu kavuyo nalabanga lutwa munafu nayingira so olere President Museveni amaze okulaba nti mu kavuyo kano nesebo mpologoma nkadde empologome enkadde naye ekyategera ku mulyango empologome enkadde eteeze tutegedde ku mulyango olwokuba tekyasobola kukuba kampeni waliwo wano wabadde ogikwasisa mu article 71 abataliiko avaako akaseera naddakubali abaliwo bakadaga tabesiga bwabanga baleseewo okuba nti bamutumira ku ntebe tulina problem tulina president atalootangako nti ayinza okuba mu ntebe n'atuulaawo mulanafu President Museveni y'omu kuba president bakulembeze b'Afrika balowooza nti nze bwe bakontebe baba banagenda wali kunziika sisobola kutuula wano nendaba Nyanzi oba Bobi Wine oba ani abatukoze entebe naye lwaki bannayuganda tebala lwaki tumusindikirizaawo Kadaga kubanga Kadaga yayinza otwanguyira awo lwaki tetumusindikirizaawo n'agenda wali n'asooka ne Museveni atwangira bannayuganda kizibu ki kye balina bannayuganda awo akati nyala munemune okubagamba nga maliriza bannayuganda balina okubamu empewo abasinga bakyalimu bannayuganda tulina okubamu okutya tewali nkyukakyuka egenda kujja nga mukyalina obutitizi utabe mubutitizi tesobola kuleeta nkyukakyuka kyetwetaaga President Museveni tasobola kubaluminga bannayuganda bagala nkyukakyuka tulina okustadinga aba Egypt bakola batya Burkina Faso bakola batya aba Sudan bakola batya okulaba abalekiteke kyoli abalamu Sudan waliwo omusajja generali Bashir ng'alinga President Museveni era amaze ku ntebe emyaka 30 generali nawono yalwanako naffe jukira yali asponsoringa konye naffe sponsoringa abalala generali oyo banna Sudan balina bakazi ngono basatu bana abatandika kiwenda ekyamulibula mu ntebe kisoboka bulungi kakati njala kumaliza basebole banyagamba nti tetwagala butugamba nti tetugala kwetaba mu scientific election tetwagala ate bantu bakirowooza tetugala kwetaba mu kalubu nedda akalo tugenda ketaba munayenga kamazima nabwekali era kiki tusaba electoral commission mu bbanga eritali lyewala twagala gisaba kigambo kimu ereete mangu road map empya eyakalulu akamazima n'obwenkanya akatali scientific eno road map yaayo eya scientific yo tugigaanye era tetugenda kugitambulira nolwekyo twagala electoral commission bwekibanga yeetongodde ng'era ekolera bannayuganda omulimu mangu nyera mbagirawo ereete mangu road map empya eyakalulu kamazima n'obwenkanya akataliimu kyekubira era akatali scientific ekiteeza bwe tugenda tugamba no to scientific election not what scientific election so